Mukama yebazibwe nnyo, Mukama fulungi yebazibwe. Mbaniza ku Chosen Generation tugenda tutunuulira ekirooto ekyokulota ennyanja. Bangi balota ekirooto kino ne bategeera amakulu gaakyo kulota ennyanja. Nze Brother Steven ne bagita Chosen Generation nga tuli balokole. Kwenu channel tuba tuddamu ebirooto n'okuyiga ku topics endala eziri major. Now osobola okulota ekirooto kino ng'olaba ennyanja eri very calm. Ng'ennyanja eteese bulungi nnyo, tewali buzibu bwonna, ng'olota olaba ennyanja ng'eteese bulungi, nti mukwano gwange ekirooto ekyo kiba kiraga emirembe. Ennyanja ng'eteese bulungi kiraga mukwano gwange emirembe, kiraga progress, kiraga kwegamba okweyongerayo mu nsi ey'omwoyo. Buli kimu nga kitambula bulungi nnyo. Mukama bakulaga nti buli kimu kikola ki? Kitambula bulungi nnyo. Kyolina okutegeera ku Katonda tagenda kulaga bibi byokka, kulaga sitaani yekka. Ebintu ebyo bitambula bulungi nnyo, omuntu kuva kuba nga akola ki? Akulaga nti kati ebintu bikola ki? Bitambula bulungi nnyo. Ekimu ku bintu byogenda okufuna kye kino, okulaba ennyanja mukwano gwange eteese bulungi nnyo. Ennyanja eba eteese bulungi, abantu basobola okuseeyeeya ku nnyanja eyo nga tewali buzibu bwonna. Ekitwala ku namba 2, olota ng'olaba ennyanja ng'eriko omuyaga ogw'amaanyi nnyo. Naw kye tulina okuyiga ku muyaga guno, bwetula mu Bayibuli, omuyaga gwasumbwa abayigirizwa ba Yesu. Kate baffe paka bwe bayita Yesu ne bamugolokosa ne bamuzuukusa n'akkakkanya omuyaga. Lumu gwabakuba Yesu nga tali mu lyato, ng'asigaddeyo ali mu kusaba, yajja atambulira ku mazzi okubataasa. Baabonaabona ekiro kyonna. Yesu yali ali mu kusaba, bo bali mu muyaga eno gubakuba. Mukama yebazibwe nnyo. Ate Yesu yali abagambye bagende basale emitala w'eri. So Mukama ayinza okuba ng'alina kyakugamba okukola, n'olutanga mukwano gwange ennyanja omuyaga gugolokose wano ne wali. Osobola toli mu lyato, just ng'olabula ennyanja ng'esiikuuse, nti Mukama Katonda akulaga nti mukwano gwange storm is coming. Omuyaga gujja. Kyolina okuba ng'okola kubanga weenyweza ku Yesu, kubanga omukoowoola oyo akkakkanya omuyaga. Kino osobola kirambulamu nga mutuufu olaba ebintu tebitambula bulungi n'akamu. Nga mutuufu olaba ebintu tebitambula bulungi n'olota omuyaga, olaba mbeera egolokose ku mulimu gy'okolera, mu maka go, oluusi mu baana bo, oluusi ebintu ebitegeera, oluusi obulamu bwo ng'oli ebintu tebigenda bulungi. Olota ekirooto kino, manya mukwano gwange Mukama Katonda baakulaga nti omuyaga gugolokose. Ky'okola muyaga golokosa Yesu, yakkakkanya omuyaga. Yagenda okukkakkanya embeera mukwano gwange eremedde obulamu bwo. Osobola okulota ng'olaba oli mu nnyanja ng'owuga mu mazzi, nakola vidiyo ekwatagana ku kuwuga, ojja kuginoonyako. Kulota ng'owuga kitegeeza ki? By Brother Steven ojja kuba ng'ofuna amakulu ga kirooto ekyo. Naye ng'okuwuga most of the times kukiikirira bizibu byereere. Osobodde okuwuga n'osomoka, Mukama bakulaga nti ogenda kusomoka ebizibu. Oli sitaaka mu nnyanja wakati, manya nti mukwano gwange Mukama bakulaga nti ogenda kubeera sitaaka. Oba nawe kennyini osobola muliwo nga mutuufu oli sitaaka mu bizibu ebingi. Mu byonna ekintu kyonna ekiri negative, Yesu alina capacity ekijjawo. The fact that mukwano gwange akikubikulidde n'akikulaga kitegeeza nti aba ayagala omusemberere, omunoonye, asobole okuba ng'akola ki? Akijjawo. Tewali kintu kyonna kirina kweraliikiriza. Olota ng'olaba oli mu kuwuga, manya nti mukwano gwange bizibu byereere. Oluusi osobola okulota ng'olaba omusota ku mazzi. Kino nakyo nakyogerako bwe nakola ku vidiyo ekwatagana ku misota, oza ne kuwuga nakyogerako. Olaba omusota ku mazzi mukwano gwange gukiikira omwoyo gwa Jezeberi, sesinga kukiikira omwoyo gw'obwenzi. So kukiikira omwoyo gw'okwaka, omwoyo gw'obwenzi, ogwo omusota ku mazzi, marine spirit. Ekyo ekisota osobola okuba nga mukwano gwange okiroose, ate n'ogenda okuzuuka ng'oyaka, oba ne waba omuntu akulumba naba ng'ayagala kutwala mu bintu bya setaani, manya nti mukwano gwe omusota gwaluse ku mazzi kuba gujjidde mu muntu oyo. That is the marine spirit, mwoyo gwaki? Gwa Jezeberi. Bali gweyogera okutula ku mazzi amangi mu kitabo ky'okubikolebwa. So mukwano gwange waliwo otya ekirooto kino ekyennyanja? Kitubule mu comment section, tujja mukwano gwe tukuyigirako obaolyawo n'okwanduka ebirooto byammwe mwalota ebikwatagana nnyanja. Bw'obanga oli mpya subscribinga kuona kade selecting all. Bw'onaba kikola ekyo, buli whenever nga ntaddeyo video ku YouTube ojja ng'ofuna notifications. Abantu abadde ku channel ndala nga Facebook, TikTok, tulina content ali fairly organized ku YouTube, osearchinga buli kintu kyonna ky'olose n'oba ng'okifuna. Abamu tuloota nga ogenze okukima amazzi ku nnyanja, ebiseera ebisinga amazzi gakiikirira mafuta. Gakiikirira mafuta. Amazzi go gayiise, amafuta go gaba gayiise. Ogenze n'ekidomola kya bituli, manya egwe kennyini vessel yo eriikinga. Mukama tasobola kuanointinga olw'ensonga oliko ebituli. Amafuta ganayiwamu gonna gagenda. Yesu yagamba tasobola kuyiwa mwenge musuuma aliba makadde. Ogenda kuona wano waggulu ka video akokulota nga okima amazzi kali waggulu, kagenda kuba kakuyamba okuba ng'otegeera ekyoto kino eky'okukima amazzi mu buwanvu bwakyo kyonna wamu. Nakola dda ka video ako, kuona wano waggulu ogenda kubanga mukwano gwa ogenda direct. Otakuona otogenda kugendawo. Kuona wano waggulu ogenda kuba ogenda direct ku ka video ako.
nuko nubwo mpya subscribe ngakona kade ya offer notification buli teka video ne selecting all mbere bulungi mweraba.